era tebali muzza tebagenda muzza kiringa kuwanda ddusu mu kamwa n'olisamo nga tusobola ddizaayo nga terivudde mu kamwako ekyo kimanyi tosobola liva mu kamwako ole tusobola ddizza obubi bwe buba bukyali mu ggwe munda tebuba bubi bwe bufuluma buba bubi. Luba Lusawa TV mazima ku mazima. Omuzadde tukwaniriza ku Sweet Valley Islamic Primary School erisangibwa Eddegeya Bombo Kibajje nga wakava Bombo mu town. Sweet Valley Islamic Primary School somero liva ku nursery okutuuka ku P7. Tulina staffu 2 eya secular n'ey'eddiini era omwana agenda okuva ewaffe ng'asobola okusaaza. Tulina dde ne boarding abaana basuzibwa bulungi. Tulina eddwaliro ly'essomero erya Sweet Valley Medical Center, computer lab ey'omulembe, tuyigiriza abaana ebyobulimi n'obulunzi, tutumbula talanta z'abaana n'ebyemizannyo tubisaako essira. Dining hall ey'omulembe abaana mwe baliira emmere. Environment yaffe esobozesa omwana okusoma obulungi. Tulina center namba ya UNEB n'ey'eddiini IPLE. Ebisale byaffe bisoboka okuwandiisa abayizi abapya kugenda mu maaso ku kampasi yaffe Eddegeya Bombo Kibajje. Ebisingawo tukubire ku note 7 note 8882 oba ku note 786 note 16593. Luba Lusawa TV mazima ku mazima. Weewaawo tukwebaza yonna gy'osinziira okubanga ogoberera Luba Lusawa TV. Tubadde tubulanganye naye tukomyewo tusobole okubanga ate ensonga tuzikubanga bwezirina okutambula. Anodi abadde mu kalulu, Mungu yasobodde omukwatirako n'asobola okubanga ate ayitawo wamu n'embabazi bonna bamukwatiddeko n'embabazi asobole okubanga ayitawo ne bannamabanda. Kasubire muli bulungi, nze ajje Samuel, enkuba etonnya, jaamu mungi, abaana bazzeemu okusoma era yonna gy'otambulira manya nti jaamu mungi, byokola bikole mu budde osobole okubanga ate ensonga ozitambuza bulungi. Kambe Anodi ababuuzeeko tusobole okuba ate nga tweyongerayo. Abatulaba mwasuze mutya, asibire mwasuze bulungi. Erinnya n'eddoboozi nze Anodi Sendijja, kansala wammwe omulonde era nga ndi mujjuvu. Abantu b'oku mabanda bwe balina okumpa kalulu. Era mu kalulu kano tekabadde kangu n'essaawa yange mwe yagendedde sikyalina essaawa. Era nsaba manager Sebalu Property ampulira essaawa. Essaawa yange yagenda nga tuli ewakisa. Kyo kyokka kye kirabo kye musaba. Ki kye wasinza okulaba ewakisa? Bubbi. Eri wali obubbi. Ate babubbi gwe nga wayiseewo. Nze bali tebalina bye banzigya. Ekisooka nze nina omukisa gwa Katonda. Ekyokubiri nti nze nafuna akalulu kangi. Kati nga najja okunziba atyamu kuba tuli bakyalo eki. Yali tajja kusula mu nnyumba ye nga nzibi. Nali nkuba bukubi ey'essimu gyendi ne ngamba bannamabanda abbye akalulu kange asula wano wewati newati. Naye alifulumye. Ate nze nkulimbe. Gweri ewakisa wali obubbi. Basoma eyasembye ng'eyakulembedde otudde awo. N'ozibika. Beoberalaba nga babakulula. Bakukulula. Kati badira fomu babuga tukuŋŋwanyiza ki? N'ofuna ba agenti nti bakuuma kalulu ko baneemuleteddira fomu zange. Tebazitululako. Otuuka wali nga basoma linnya. Bw'okutta ebintu biraga bawangudde ne bakala kufulumya nga bafulumya akabizi. Eri ewakisa muganda we. Teri ebya mirembe baga nti ssebo bakuwangudde fuluma. Otya. Nali nze era ekyankuŋŋwanyiza nga tira fomu nga mmanyi bwe tutuukayo nga tuliwo babiri aba nga ku kifo kimu. Torobert bw'aba asoma buli omu agenda kuwanika dira fomu ye. Tugatte tulaba asinze tebazitululako. No complain. Complain genda mu kooti. Olumala okulangirira awangudde gwe awanise nti nze awangudde genda mu kooti. Mmeeya w'Egombe ye Awa Mbabazi Nnyindo mugenda kukola naye. Allah yatugeredde. Allah yatugeredde. Manyi bagamba Allah tagera kibi. Naye yatugeredde. Eddala yatugeredde. Kuba tulina kyakukola olwaleero oba wamulonze oba tewamulonze mmeeya w'Egombe ye Mbabazi.
kati tukyalina kyakukola. Meya Kasirifu yafunyemu. Meya Kasirifu yawangudde. Byanjawulo okuwangula n'okulangirirwa. Bikyuka. Eyawangudde akalulu k'abantu ye Meya Kasirifu Ronald Kabembula NUP. Eyalangiriddwa kuba Meya ye Mbabazi Awa. Kati ebyo byanjawulo. Era nsaba abantu tugume Allah yatugeredde. Bwe twalonze tebaamulangiridde. N'ebyo ebintu gundi yabiyimbako dda Walukaga. Nti balangirira ate be tutaawa. Akayiba ne wakawulirako. Nakawulirako munna. Kati Allah yatugeredde. Twagenze tugenda Mbabazi. Tetulina kyakukolera kati ffe bakansala tugenda kukola n'Embabazi. Alhamdulillah Allah yatugeredde. Lwaki osekawo Anodya? Kuba kyewuunyisa gwe omuntu okukwata ekyokulya ne bakulangira. Kyewuunyisa. Okay, tugenze ne Meya Awa Mbabazi. Gombe. Kubanga ate yagera okubanga akulembera omukyala Enjasa Biggu. Yakyusizza amannya. Ye Maama Gombe. Ye Maama Gombe. Maama Gombe. Agera kubanga ekiba kivuga bulungi nnyo. So naffe ku lwalusa tujja kuba tumukyazaako anyonyola abantu kuba nze we nasemba okwogera naye yandaga byagenda otandikirako n'aga nti property rent eyo agenda mukwatako nnyo nnyo nnyini ddala era n'ebirala ndowooza bijja kuba biri nnyo mu byensoma n'ebirala. Naye property rent oyo alina mukwatako ng'akisinzira ku municipality. Alina kukwatagana ne mmeeya eri. Bamutegeeza nange era gwe nasuubiza okuyamba ku bantu bange. Kuba omusolo gwe nagusoma ne ngutegeera bulungi. Naye nsaba atuwa obuweereza ne saaviisi ennungi. Kuba kati Allah yamutuwadde ye waffe. Tetukyalina kyakukola. Luli kabadde wammwe. Ate abadde waffe. Tuwadde ne Kasirifu. Nga ye mmeeya waffe. Kati baalangiridde Hawa Mbabazi ye mmeeya waffe. Kale ebyokulonda byawedde bingi ebadde bikyuyiseeko tobaddeewo byenjagala tusooke twogeremuuko katono bannaffe abali eyo babirabe. Latif Ssebaggala bansinkanye omukulembeze w'eggwanga President Yoweri Kaguta Museveni gasobola okuba nga ate bawayamuuko saako ne eyali MP Nsibambi. Kiki kyewalabyawo? Ensi nga yali efiira ku Latif Ssebaggala naddala ab'opposition. Ensi bamufiirako ab'opposition banne babadde akola nabo mu kabondo ba Elias Lukwago Bampuuga Sseggona ne gwe Kyagulanyi omuyita wa bulijjo uyamumye kaadi emirundi ebiri. Bannakawempe ne banyiiga abamu bagamba omusiraamu Sserunjo gyatufuze sina musiraamu biki gwe Kyagulanyi yakimanyi abo ba state agent abo abamanyi kale ndowooza bamulabe batandise okweyanika. Era omusajja yagamba tuli balabira ku bikolwa byabwe. Nsibambi awanda omuliro awande era byo bwe balina okukola babadde nga yo nenga beekweka nagamba President Museveni adde yazimba opposition ye nga yagiteekawo esobole omuweereza ebyo byayagala. Kyagulanyi alyokankana jawula tetwali bategeera. Gwe omanyi ebbanga Latifu lyamaze Kawempe awo nga be bagundiivu be tulina era nga bw'ayimirira olowooza ayimiridde. Nsibambi batugambye yaggyeeyo emiti gy'amasannyalaze. Amasannyalaze bw'ogayita gafukira ddala gago. Gwaludde ng'osumbukanyizibwa n'ebyettaka ky'ekiseera okaze ku mmunye. Anti YM Property Consultants ye kampuni eyasalawo okugondeza mu nsonga eno. Kitugula ate nga bwe tutunda ettaka eri ekyapa n'eri endagaano. Tukufunira ennyumba zonna eza buli kika omuli ezipangisibwa kosa n'ez'okugula. Tukola land survey oba kiyite okupunta ettaka. Tukubira pulaani n'obeera ku mutindo gw'okuba ng'oli muteeketeeke ng'enjogera y'ennaku zino bw'egamba. Ate gwe wa estate ekikyo twakutereeza dda. Tukolera ku nsonga z'ekyapa bw'otyo n'otereeza obulamu. Okuzimba kwaffe kwa mutindo ate ekya civil engineering empapula za masters kwe tutudde. Tutunda emmotoka empya kosa n'enkadde ate eza buli kika. Bino byonna tubikola ku bbeeyi ey'omuntu wa bulijjo. Tusange Matugga ku Mabanda opposite ekizimbe kya Matugga shopping center awo wennyini nga ku LJ. Offices zaffe ojja kuba oziraba oba tukubire ku nnamba y'essimu noti 7666 128 838 oba noti 754 5 noti 238. YM Property Consultants ekirooto kyo oba ekiruubirirwa kyo bwe bukogo bwaffe. Nze director wa YM Property Consultant nsangibwa wano wennyini amaka gaffe tuli era mujje tubaweereze n'obwesimbu n'obwenkanya. Mulekerawo okwesiga abantu abali wansi w'emiti, mulekerawo okwesiga abantu bemusinkanye mu kkubo. Nze kennyini kamwakoogera ojja kunsangawo wano tukuweereze. President Museveni adde yazimba opposition ye nga yagiteekawo esobole omuweereza ebyo byayagala. Kyagulanyi alyokankana jawula tetwali bategeera. Gwe omanyi ebbanga Latifu lyamaze Kawempe awo nga be bagundiivu be tulina
era nga bwayimirira olowooza nina kyesitegeera no nsibambi batugambye yajjeeyo emiti gy'amasannyalaze amasannyalaze bwogayita gafukira ddala gago tewaliwo amateeka gagamba nti kati amasannyalaze gafuuse g'abantu amasannyalaze gatya ge yajjeeyo waba amasannyalaze ge yaleeta eyo ewaabwe gyabadde atwana abagabira kati mbu yagatemye nsibambi alina amasannyalaze ire yagatemye naye kati abantu beeyo nabo baddemu ku magezi kati abeeyo bajja kuzuuka manyi bagamba ofaana MPO gwe walonda amasannyalaze gava ga gavumenti gavumenti yeffe era amasannyalaze gakolebwa gavumenti toza kuŋŋamba nti nsibamba ajjayo amasannyalaze abantu gavumenti amasannyalaze okugaleeta si ye yagaleeta wabula yagasakira abantu be nga bwe naava neŋŋamba banne ku mabaana njagalawo ebitaala bwe ngenda ne bazikiriza kanso neeyisa negamba ebitaala bino bigende ku mabaana we bijja ku mabaana tebiba byange bwe munzijjako sigenda na bitaala kuba ebitaala biba sente zamwe wa musolo kati nsibamba amasannyalaze yagajja mu nsawo ye sibambi yageyo ne bugitalanga yage yeewunyiza nnyo pulezidenti n'abawa essaawa 2 mu kafubo abantu babawa eddakiika 10 bateeseko ki bo bamaanyi babawadde essaawa yafunye eki amaanyi ge bamulega gena muzza mu palamenti oba aliddako mu palamenti talidda bayinza omuwa minisita bamuwa bwa minisita ate bakuwa bwa minisita fe oba tutugamba ki tuli ku bantu era abantu abamusudde era tebali muzza tebagenda muzza kiringa kuwanda ddusu mu kamwa n'olissamu nga tusobola ddizaayo nga terivudde mu kamwako ekyo kimanyi tosobola liva mu kamwako ne tusobola ddizza obubi bwe buba bukyali mu ggwe munda tebuba bubi bwe bufuluma buba bubi kati nsibambi yafuuse bubi obwafulumye tebukyasobola kudda takyasobola kudda era akafubo ke yafunye ak'essaawa ebbiri kamuyambeko obulamu bwe obusigadde ne banne be yabadde nawo tayinza butoogeza maanyi kubeera ssente adde afuna abanayuganda ekitasiza tubonyaabonya ssente ze situkozesa ensobi n'ova ku byokoleredde ebbanga lya myaka 10 n'obittira mu just kasente ka lunaku lumu ate akagenda okuggwawo n'olwekyo ekyo tetwewuunya bwe tuvaako awo minisita honorable omulonde Misa Kabanda Misa Kabanda Kampala Central yavuddeyo n'ategeeza bannakibuga nti ebiseera ebyokulonda byawedde era nga n'ennaku enkulu zakola ki zaggwa tubadde tusaba owa booda nga tolina stage genda oyogereko n'ennyoko akwewookolera owa takisi tuyambe amannyo gazeeko ebbali mmwe abatembeeyi mutuyambe ebintu mubitadde nnyo mu kkubo luli bande tebabiraba nze muwagira aze nange muwagira Misa Kabanda omanyi bagamba omuntu ekibuga kinyirire bambe ekibuga kinyirire si byakubuga kunyirira omuntu w'omusiru gubonyaabonya bigere bye bibadde bizunga ebya boda bisaati bya yiro bibadde bizunga bambi balajanye ne bagamba tuweeyo ebbanga biddemu kumala okuzza abaana ku masomero looni Kyagulanyi yagamba bw'olaba bagobawo mu kikubo osinika mannyo enkya bajjawuwo bulijjo badde basinika mannyo si be baamulonze mumulonde bulijjo tabiraba nga temunnamuwa kalulu abaetalaba nti waliwo abatembeeyi abaetalaba nti ababoda bangi mu kibuga ne takisi ate taziraba nti nnyingi zireeta omugotteko naye oligunayinza obayambako bambi ababoda bo meja kuteesa abayambe byawedde bwe kuba kukozesebwa bakukozeseza bakusudde temukyalina kye mugenda kufuna muddeemu kibalume era minisita yongerako nennatti endala abantu baddemu ku magezi bulijjo balowooza bagenda tunya ba NUP bulijjo wa boda akeera n'amayisa kyeyiraaza bagenda goba bayambala myufu tabaagala mwenna omutembe yakeera ku makya n'owa Misa Kabanda akalulu yaggobye naye yakeera ku makya n'awalubagambye nti mwakola bubi okumpa akalulu yabagambye ekibuga katukiyo lwaki yabagoba wali wabadde anonyeza akawo kibadde akalulu abantu badde balina okwetaaya enaku enkulu kate kyali kwetaaya kibaddugude ate njagala ayongereko n'ebirala abantu baddemu ku magezi omanyi omuntu mulimu abantu bawala okutegeera nga amaze kulabako empaka za bbi kuwunyako oyinza okugamba ndiro liringa ttooke bikino nga awunyako olabe bw'omala owunyako kati bawunyizzaako batandise otegeera kiki kye baalonda naye ate ndaba kyabagamba kituufu bafune stage talina kyabagamba kituufu
ogenda bakati bwoba mvudde Matugga oninye boda nva Matugga ansudde ku KPC akola atya awo bw'akyukira awo akola tebasanga omusaabaze tamutwala ngadda mafuta avege makalo talina kyabayambye talina kyabagamba olwaleero tulinya boda ng'ogigye Matugga notowa kodi kampani ekusuula wookoma mukudda n'esanga adda n'emuzza ezo tebazaaga baagala okyuka butuusi buto oluwetango ddabuzi okitegeera buli wa boda wa taxi batembeeyi bongereko natti bajja kuddamu ku magezi ate bulina emyaka 5 ne bambi yabagambye bulungi n'ekisa eky'amaanyi n'abagamba bannange ennaku tuzimaze tewali kisa abalonzi basiru omuntu osanga omuntu acomplaininga nti omukulembeze wange abadde tampita tambuuza naye omukulembeze we kwagala tamubuuza amulekedde waakolera ng'ayitawo ku kkubo akolera mu menyuma amateeka n'aguma n'agamba kamulonzi we nkaafunemu ebirabirire waka naye ng'ate omulonzi ye ekimulumya n'ekimugobya abadde omukulembeze we butamubuuza kati baddemu awo okukubuuzaako n'okukulekera omulimu ogenda okulabirira abaana bo kyekisinga okitegedde nze nnakanaabe gwe nasanga awo n'ayomba n'agamba oyo mukama wamwe ate tabuuza bantu tatunyega wano ne mugamba omanyi omusolo gwa kanaabe gwe ziwa n'agamba sigumanyi ne mugamba mubadde muwa nti nedda tayitawo wano nti ayitawo n'atababuuzaako gwe ekikuluma kubuuzaako bweyagala sigaza wano wookolera okitegeera kati bali kabagobe bamanye nti omulimu gwe gusinga okay abo tuvaako awo tugendako wano ku bali omunsi dokita bali omunsi Honorable ennaku ezo babadde batunka ne Honorable Kabanda nentabo eva ku ki basooka kutunkana General Muhoozi anti bali omunsi baali bamukyazizza n'ategeeza eggwanga nti Bobi Wine tewali amukola ki tewali amunoonya era tweets oba ebiri ku X owekitiibwa CDF byawandiika yamanyi CDF n'amuddiramu awo nti omanyi talwawo ate Kabanda n'alujoyininga owokusatu ono ate yasinza okufuna embi embeera eyoza eyinza kuggwa etya bwe tulaba nga abanene batandise okuba nga beesujja naye ekyo tekyewunyisa NRM erimu ebiwayi bibiri mulimu abakkiririza mu mwana n'abakkiriza mu taata bali omwesi wa taata ono wa mwana Kabanda kati ekirala ffe tufuniramu nti bo bennyini bagenda kweyanika obuziina bwabwe omanyi buli bwemwogera ebyemu nnyumba fe abali ebweru tuseka busesi era tuba tubasunga busunzi n'ate bali omwesi byayogera nze naye namwewuunya yagamba nti oli byawandiika batabitegeeza kibakulengeza omuntu n'amala obudde bwe n'agenda n'atwitinga nti njagala kino gwe n'omugambo abatabitali siriyasi kitegeeza oba ogambye yamugambira obwa minisita gwe tobuyina era yamugamba tagenda kuddamu ali ayinza obutaddamu ne kati bali omwensi akyayagala ki si kyowulya kyeyali yagadde atuule ebbali awo mule naye atandika okunyigirizibwako nga ffe bwe tunyigirizibwa babadde nnyo mu comfort zone kale General Muhoozi sewo tukusaba bonna abadde mu comfort zone nabo batandika obbazzaako mu sayidi eno enyigirizibwa bamanye bwe kibeera nga gwe oli eno nga gwe okuba essimu ne batagikwata gwe otoma ku ddwaliro abasawo ne bagamba tewali ssente abaana bakuba essimu bakisonga buli omu ayagala babe nga bamukwata nga teri akukwata obuto ne lukuluma kati bali omwensi naye kaddeko eno akube ku ssimu nga tebamukwata alabe bwe kiruma era nze awo mpagira CDF mwagira n'abakadde nabo tubakoyi baluddemu nnyo buli kimu be bakiwa nobeera MP n'oba minisita ate nze gavumenti eddako nzijagala bakyuse kino tosobola kuba minisita nga toli MP kifu nnyo ofune omusana gw'abantu babiri ogende mu palamenti ogende ne minisitule y'otuule onaabikola dde ate ekirala kirina okukyuka ze kubanga minisita tasobola kujja mu magye n'obeera nga minisitule wa wakisi tozimba nko wadde akabalaza wadde ekisenge kya ttooyi bakube nga gwe minisita w'enguudo ogenda mayota nti basimbye bifo noddira omusomesa yalina okuba minisita w'education yamanyi obulumi bw'okusomesa yamanyi obulumi abasomesa bwe bayitamu yamanyi abaana mwe bayita kati nze namirembe bitamaze namulala banekuze sipiikidde olina abanga ali minisita ya leba naye nga takusangako wadde bukyabaawo wadde owa capati minisita y'abavubuka ng'oli myaka 5
Okay, YM Property Consultant bano nga basangibwa Matuga, batukire ku namba zabawo wammanga basobanga bakuweereza mulungi bagga nti balina ploti ez'omulembe ate balina n'amataka amanene kosobola oteeka farm zo oba kosobola oteeka ennyumba ennene ng'eri ku eka. Tukira ba YM Property Consultant basobanga ensonga bazikwaza bulungi nnyo. Bagamba nti bazimba amayumba bakuzimbira bw'oba olina gy'oli Bulaaya basobanga bakuzimbira ennyumba nga gwe ssente oweereza mpeereze. Hello everyone, my name is Bulumba Jacob, head teacher Sunset Schools. I know you're wondering what Sunset is. This is a school nurturing children from kindergarten to primary level. We have 3 campuses here where we are, the main campus, Kawanda campus. For those who are along Bombo Road, we have one in Matuga Kirwanira, Sunset Matuga campus. Then when you go to Kawempe, those near the town, we have Sunset Junior Schools, Kulumba campus. There are many schools in Uganda, and you must be wondering why should you pick Sunset. When you come to these schools, what do you expect? 1, quality education. There are many schools there that are trying. For us, we are out of trial. We are now proven. Children are excelling year by year. So bring your child. Excellence is a guarantee. 2, we equip children with the skills in computer management. We teach them ICT. We have swimming lessons. Formerly, this was just something done for leisure, but now it is a sport. So you have swimming competitions. Children are trained how to swim, and they come up when they can compete at world level. Come to the feeding. Gone are the days when children could be disturbed by how to feed and what that. For us, we feed on a balanced diet. Bring your child, you will see. 3, we are raising a child holistically in this dynamic world. There are many challenges here and there, so we train them to encounter them. When we come to religion, you bring a child according to your various religion, you groom them, they grow when they are God-fearing people. On to that, we have come up with sports. Leave alone nowadays, today we have moved to the modern fields. If you can pay us a visit, we have play areas where children can exercise and have the best. Tell you what, come to MDD. Formerly, children were dealing in mines, but come to Sunset. Children are learning how to play the various musical instruments. This can become a job in the future. So come to Sunset, have your child helped. Then we have swimming lessons. This can become a job in the future. It is a sport worldwide. So you bring your child, we train him or her how to swim. If you are far, no worries. We have boarding. We are very affordable. If you wish to have your child every day, we have the vans. Many of us are too busy nowadays. You go for work very early, you come back late. So we have vans. We pick and drop children on time. They move comfortably. Come to our boarding. Go to the dormitory. Very comfortable. Very convenient. When children leave, they excel where they go. Because they are schools where a child goes with a 4, come to senior 3, they are nowhere. We give them a foundation. We are performing so well. When you go to senior 4, when you go to senior 6, in the schools where children go, they are excelling so well. So if you are within the Kawanda area, Sunset Junior School, Kawanda campus. If you are within Matuga, in Kirwanira zone, we have Sunset. When you go to Kawempe, in Kulumba zone, Sunset Junior Schools, everywhere you go. The best school, the best services. Gwabadde anoonya ekifo ekyokuwummulizaamu ebirowoozo kankwanjulire The Place kyekifo kyokka w'otuuka n'owulirirawo ddala emirembe. Tulinako restaurant ey'omulembe ddala efumba buli kika ky'emmere ate nga kifumbibwa abakugu oba bayite ba chefs abakyasinze mu ggwanga lyattu Uganda. Kuliko bar wing, kuno nno kuliko ebintu bingi nfofoolo, kosa ne VIP wing oba giyite corporate wing. Wano enno waliwo ka best view wewekkaanyiza ekkula erya Uganda wamma n'otegeerera ddala nti ensi yo zaabu. Tulina ebifo eby'okusulamu ate nga bizimbiddwa ku musingi ogw'ebibuga eby'enjawulo gamba nga London, Dubai, New York, Paris, California. W'otuuka n'oluwooleza ddala nti oli mu bibuga ebyo n'ebirala bingi. Tusange Matuga mayiro 12 okuva ku Bombo Road olukwata ku ludda e Kasangati awo wennyini nga ku New Broom, oba otufunira ddala oba kuba ku namba y'essimu 07 4 4 6 9 39
6 oba noti 772 634 6 The place, a home far away from home. Somesa yamanyi obulungi abasomesa bwe bayitamu yamanyi abaana bwe bayita kati nze namire bebita mazina namira bane kuzi speakide olina abanga ali minister ya leba nenga takusangako wadde bukyaba wadde wa chapati minister y'abavubuka ng'oli myaka 5. Okay, YM property consultant bano nga basangirwa Matugga batukire ku namba zabawo wammanga basobanga bakuweereza mulungi bagga nti balina proteins omulembe ate balina n'amataka amanene kosobola oteka farms oba kosobola oteka ennyumba enene ngeri ku eka atukira ba YM property consultant basobanga ensonga bazikwaza bulungi nnyo bagamba nti bazimba amayumba bakuzimbira bwoba olina gy'oli Bulaaya basobanga bakuzimbira ennyumba nga gwe ssente oweereza mpeereze noba nga tobbibwa semintu batunda n'amayumba amapya saako n'amakadde emmoloka kyekimu kye bakola nosobola nga ovuga emmoloka miliyoni 4 omukazi n'oteeka omwo ne weetwalira n'ovulumula ensi n'ekulaba n'emanya nti munnaaye ensimbi wagikwata olaneka kugeya kyoyagejja leero luno ffe tunaakola tutyogejja. Okay, ensi bwe tuba tutambula sendi ja Honorable tetukyalina mu mannya go kaka tuteekako ekya Honorable. Of course. Olutalo lwabalukawo lwa Honorable Nammere omukyala kye yakola Honorable Mulyanyama ku TV y'eggwanga naye ekitabo ubundi leta yabadde etambula ng'eyimiriza eyali presenta Kungu ng'emimiza obutaddamu kostinga gundi eyo programu eyo olw'okuba nti embeera yatambula yaliwo okwo olunaku baagana ogitaakiriza ebintu bitambula ensi yonna nebikola ki neze mu kunenya nyinza obutanenya nnyo Kungu nange era simunenya wabeera host osobola omuntu lekeraawo n'agaana okitegeera ne kali producer w'olunaku yalina obuzibu nti TV ennene bwetyo nga kuliko ebintu ebityo kuliko kuwemula oba kuliko kwevuma Honorable musobola okubawo bampa zibeerawo nekubawo bampa n'okubawo akalango bo bampa nti osooka bampa nolowo okuba akalango so okuba bampa NBS always bawo n'akalango so nemawo okwetereza nemuda kupewa n'ebyasigalirayo nebeevuma nomukazi avuma Abanyarwanda bavuma era baleze tuluka Munyarwanda ubwo bita Muganda owawa yeddira ki kage namugamba wanti Nammere timani babeddira ki nte Museveni yeddira ki sokoleke Museveni yeddira ki apeza Museveni simani Museveni alina ekika nte ne Bannammere abo bante gwe Nammere omulaba ng'Omuganda waliwo Omuganda asobola okwogera ebigambo ebyekisiru Omuganda ali ku level eyokubeera MP nga atula senior 6 leave alone these people bemuleeta nga full figure nte atula talina senior 6 Omuganda alina advanced level of education tasobola kuddawo ku TV n'ayogera ebyo byayogera gwera mpayo Omuganda omwavume nnyo nga alina yasoma A-level taliyo kalina Nammere abo bayo that's the true character of Banyarwanda ekibali ku mutima tebakikweka ate era beera straight forward akyogererawo ate bo bamanyi tebawangulwa buli kyakola bamanyi awangudde kati Nammere asobola obeera mubaka wa Parliament tuyinza vuma Honorable bwotyo gweme abantu bwe tubasiru waliwo oli yavuma nkeretanyi nti ye kenyini nkerekenya atunula nga kivuma natangala otunuulira necha y'omuntu n'amuvuma kati ye Nammere ze Nammere simwewe kivula bannamasaka tebaamuwa bululu nabba bubbe n'aleeta ne boxi ne Uganda ne boxi yennyini ezaali musango gwa gundi eza Sewungu nti zijje ziri tampered ne bazigoba ezono zaga ziri tampered ne bazikkiriza obolowooza bano Uganda tebalaba kati Nammere wali basobola mu accepting omukkiriza era ndowooza mumulaba atandise okulaga kiki asobola okukola tosobola kudda ku TV nga bakulaba ensi yonna n'oyogera bwoti n'owemula bwoti nga ne Balamu gwe tulabanga atasoma nnyo tasobola kuba Balamu yali mu minisitule gy'atasaana kubeeramu baminisita ba Museveni nze gwe nsookera ddala okugamba nti minisitule gy'alimu tagisaanidde Balamu naye naye tasobola kwogera ebyo byakisiru ate mukakkamu nnyo naye Nammere gwe tewamulaba byayogera. Okay, tuli ku Lubalusewa wa TV genda subscribing olikinga to commenting ku Facebook wetuli wamune ku TikTok. Tuli ne Honorable Sendija Arnold ono nga akiikirira wali eri agenda kubaala ile sawa yonna
zianfamu tujja kuba tuzibaleetera abaana nga balayidde lutu eyaggwa tulina abakadde abaatulayirira naffe ne tukkiriza naye ka tulinze lutu eyo nammwe mulayire tulabe ffe tugenda layirira ddala ate kuno tetusaagala tuddemu kukwata bitabo bya ddiini nga Ssekashiti bwe yali tugambye okuwaliwo ekitabo ky'eddiini ng'okimanyi akalulu wabbi kabbi. Okay. Munyagwa Mubaraka Munyagwa yalumba King Sir n'agamba oli wa Pittu sikulaba muwadde ekintu kyonna. Nyabuza Munyagwa kati ennaku zino afa ki ne King Sir? Munyagwa yalowooza okusoma ennyo kwe kutegeera. Munyagwa ayinza obba yasoma kuyita nga teyasoma kutegeera. Owa Pittu amusinga otegeera. Naye kati Munyagwa era kati yali ku level erina kuvugana na King Sir. Level ye gwalina asabu presidential gundi. Waawa. Omuntu asobola okufuna agent ematugga nga weekawempe. Mailo 10 tena ba agent mailo mukaago kumbe kama paka matugga toyinawo agent gwagala wa president wa ggwanga. Oyo abategeera. Bulimu abantu abajja kabaka. Muno matugga temwali. Yayinawo wadde agent omulema n'omu mu Gombe. Ate abali mabagaza kinga balamu webali. Nanti gamba olemedde ofuna adde omulema ate onaafuna omulamu. Okitegeera. Munyagwa yayina wadde agent n'omu mu Gombe. Bano yogamba sima presidential candidate owaawa. Babo bakazanyiikirizi. Nga oganda obawa abantu abajja okunyumyikiriza bakatenalayiza beevuba Munyagwa. Bajja tusumbuwa busumbui. Nze nsoka ne kale ku Munyagwa ne Katumba oyo aliwo yali ennyo mu saakasi. Ate singa ne Katumba oyo. Katumba oyo twajja tumumanyi. Tekisoboka. Yajja bwe ono abaddeko MPM yasanja bibiri. N'obulwa agent okuva wali akampe w'obeera paka matuga mailo mukaaga. Obumanyi kyoyagala. Kale abagenda okukwata ddala. Alika yasinga basindika eri wala abantu gye batamanyi. Olemedde okufuna yateeka nnyo eddo ekotidde ewe wati ewe abantu gye batakola ki. Success etandikira wova. Bw'olema okuwangula ewammwe wova tosobola kuddamu kuwangula kalulu konna. Nenoza we yakiikiriranga ekawempe yali awo. Nga yali awa. Munyagwa nalina bwe yakwata wadde ekifo ekyokubiri. Neewaabwe w'obadde akiikirira tasobola kukwata wadde ekyokubiri. Nga naawe omwita presidential candidate. Munyagwa Munnakatemba. Era naye natera omulaba ng'ageze mu State House. Bano baamulese bulesi balatiifu. Baamwerabidde. Ajja basanga. Anaatera okugenda akaabe. Yatugamba kuno olutalo lwa kulwana Nuupu. Kati olwana Nuupu ng'ate wali oyagala ba president. Nuupu ye president yefuga eggwanga. Mutoba ntategeera. Yajja kwesimba ku bulembeze wa ggwanga. Ate we yamaliriza n'agamba lyo olutalo lwa kulwanyisa Nuupu kugwa. Nuupu yeekulembera eggwanga. Kati ng'oyo naye omwesibako. Era King Sir oyo amutuwererevu. Oyo ajja musobola King Sir abo basobola abeefuula bazzolo. Okay, bwe tuvaawo tugendagenda ku wali ku Uganda Airlines. Jennifer Bamuturachi yakyusiddwa era nagezolanga obutambi abaana bakaba banange emirimu gyaffe gigenda fe abaganda batugjeeko emirimu n'abaana abo ab'okukisaawe beeyisa bubi. Bamuturachi Muganda. Simanya abadde yabawa abadde akyaliyo gwe bayogerako ntalina baluwa siniyafu bamugeka kyoka kosase myaka kumpi ebiri emayogaze ojjo manyi bamugjamu abadde gyali bano bamutufu tebakola akakyoka kosase kanonyeza ku Bamuturachi ng'ebbaluwa ya siniyafu tagiina nga waliwo abaana abasoma nga bawandisa application zaabwe bazisudde mu matooyi ne baddira omuntu atalina wadde ebbaluwa ya siniyafu nga yakulira Uganda Airlines. Kati baba bamukyusizza bakabira bwereere. Ne bakyusa mukama wammwe ng'oli qualified tekitegeeza nti bagenda kukugoba. Bwe kyogamba bumeme bwe yava mu bumeme neefuuka UCDL abakozi babagoba. Basigala bakola. Era kitegeeza babaka baba tebali qualified nga mukama waabwe waabadde. Bagenda bajjamu mpolampola. Bajja kujjamu mpola batasaanidde. Naye ekyokukyusa omukama wammwe kitegeeza nti babagobye. Bagenda kyusaamu mu nkola. Uganda Airlines babadde wafu nnyo. Era abaana nze nebaza nnyo ba bloga ne ba TikTok abaakuba nnyo. Ali muzungu oyo yalabisa nnyo Uganda Airlines baali bangi abakikola. Mwebale nnyo gwe mulimu gwe mukola mwongere nnyo n'okulabisa. Bwe balabisa wabaawo ebikyuka tebikyuka nnyo ddala naye wabaawo ebitereezebwamu ebitonotono. Ebijja nga bityo. Kubamu abavuganya Nobert Mao yavuddeyo n'ategeeza eggwanga nga bw'agenda okwesimba ku Anita Among kuba speaker. Ate tuli ba Mao, nze ndi wa Mao. Ne okyuka. Wakati ffe tugenda bbaawo n'awangula. Nte tulina numbers, kali bafavoring majority. Tulina ababaka 52. Tugenda kuwangula ki? Kati tudde ku Mao, Anita Among atulaze nnyo obuyaaya.
no parliament wasobola Anita oli mama wafe kati mawo tasobola Anita Amonge kalina kyasinga mawo mwa mukutegeera bwe buba muli kimu nega bamateeka tayina ate abantu b'engulu eyo tebajja baasoma baba bategeerera ddala ate bo baba kaleekaleko tebamala gakola bya kisirusiru Anita Amonge atulabyeko nnyawo mule abadde amanyiye Katonda kati yesa bagenda okubo yabenga Simbwa Motors and Properties Limited ye kampuni yokka eyina obukugu mu kufunira ettaka ennyumba kosa n'amamotoka gonna ag'enjawulo anti ffeffekka abaweebwa olukisa okufunira ebintu ebyo byonna mu mitendera emituufu tutunda kosa n'okugula amataka ku buli luguudo lwonna ate nga buli ttaka lye tukuguza amazzi kosa n'amasannyalaze be baana baliwo tulina ennyumba eza buli kika Gowa Rentals ekikyo kyawedde dda ate gwe ennyumba ey'okusulamu fulaati ate mmwe kyasalidde mu ntamu tutunda emmotoka empya kosa n'ezo ezikozeeko ekyewuunyisa bino byonna tubikola ku bbeeyi ey'omuntu wa bulijjo tuyina kye tuyita bata gw'ayina emmotoka ng'ate wandyetaazeemu ennyumba ekyo ate tukikolerako ddala ate gw'ayina ennyumba naye nga bulijjo weetaaga mmotoka tuwaanyisa ne tukuwa ekyo kye weetaaga eddagala walizudde dda ofiisi zaffe zisangibwa Kasangati oba tukubire ku nnamba y'essimu noti 7 noti 5 342 856 Simbwa Motors and Properties Limited twajja kubawonya bafere Kadaga abadde omu kubasotta Kadaga nga lowooza yali safe Kyagulanyi yagamba namugamba nti wali ali safe kati Anita Amonge ate bana amala omujjako ekyo sipiika n'emisango gy'akoze n'obubbi bugenda vaayo owulire nti wali wamutwalako mu kkooti owulire nti yabba ono olyoka owulira amaziga ne bbaawe yennyini anaatera obba ku bwa fufa ate bwe baba bagoba babako ke bakulekera so akubeere mupya ate ng'olidde pulezidenti wa fufa bwe baba bagoba bakugoba buli kimu tunaatera okuzza mulindwa saawa yonna amagogo atuviire naye wano bwe nkulaba oyogeza amaanyi naye bange wabadde wakisonga owotose nze nga mpotoka kinze yawangula wonna nze mpotoka nava ku mabanda nga teri n'omwampa nze bonna bwe navuganya teri yajja bakimeki sesanga bangamba yali eyo abulakaaba yali tayinza butakaaba nansonga oponenti babaaliwo gwe omuntu gwawangudda n'omulaba wali yankuba yanagamba ajja akasajja kaze nga tayinza butakaaba nze ani yajja ewange nze maze okukuba akalulu nze nakuba hands down nze kwemeze nze ndi mukozi w'abantu mbeera mu bantu omusajja wange oli lwakitanjo kyayo musajja ki ono no akola mu katale goga yali akuteekamu ensimbi Kizito alipo kyayo wakusangira katusooke tulayire kati mugwayiro ogera kujja n'omukyala n'abaana haleluya njagamba labe kubali mukaaga mpozi sijja kujja na bonna nzijjako n'abatonotono tebalina kumalayo kamera bayinza obutajjamu ngenda kujjako n'abajja mu kamera esuuti Kizito agenda gigula jengenda olayiramu naye Sebalu mugambe njagala ssaawa Sebalu Properties mugambe manager Sebalu Properties essaawa yange yakutukidde Wakiso nga nwanirira akalulu kange abantu ke bamba mukama wange ssebo nsaba ongulire essaawa nze njagala nnyo essaawa naye sikyalina ssaawa ekyo kyokka kyenkusabe mukama wange ebisigadde nja kubikwasa Katonda kale abannira balaajana bagamba abantu baganya okimandaga muntu zaabwe ziririddawa nira tomanyi kati tuveno tugende ku nira twewandisiza ku nira batuwandisiza mu katale ku mabanda oyagezirete sijje wano ku mabanda tukibinange sifunanga yani kati mama wange mujjeri ebubuzume mutwale ku nira mbageze kimandaga muntu era senga bali bagende tuzijja ku nira senga tetwewandisa tetwalikoze binyo waliwo yagifunye nangamba mbu ate tekola yagenza owandisa line nagamba tekola ezisobola kukola nansonga abakazifuna tebawera afu mu ggwanga bozi activating kitegeeza eziri deactivated ze nnyingi okusinga ku ziri active okitegeera balina okuzifula activated nga at least half of Uganda nizibafunye wekiina okubeera tebeewuunya naye abaniya tebaddamu kkaaba batunyetera endaka muntu zaffe ewaffe twazirabye ng'olyazaanisa ati zikolayo ki eyo ziwumba tezirina we zidda ku ndaka muntu kuliko nti nansa Gombe division Matugga Mabanda ez'emabanda zijjekwe mabanda olabe utazikime ffe chairman waffe John atugambe banne bannamabanda mu kimenda kamuntu tujja yika nga tusimbye ne line yeba ne John akulikeyo Uganda wa lwali lutalo
chairman waffe Joni Rubwama kulikayo chairman w'ekyalo ekyalo stamp gyali tekyayina nga waffe tali bwatyo waffe tali si dictator bitambula ya office ebadde etambula bwe office yaffe mu Uganda yonna yo office gy'osanga nga stamp mwemba ne stamp awo wali ngendewo nga chairman taliwo tugende sawa zino nga chairman taliwo chairman tabeerawo stamp weri nga weri anagiina kate ne John yennyini ffe twamukolera ku ngundi ez'omweyimirira mwali mulina omwebya kuba ye chairman waba chairman bonna mu Gombe ye chairman asinga okuba ow'amaanyi bwe tuvaawo awo chicken yavuddeyo n'ategeeza Kasuku eno YouTube CEO lwakuba we yamugambidde byadde bitandise okutambula ate Kasuku n'afiirwa jjajjaawe gwasinga okwagala mu nsi gwadde asinga okwagala mu nsi ye yamukuza era tumusaasirako naye nga chicken yali amaze okulumba awo era byasikiriddaawo ng'agamba lwaki bamwogerera ndi akola ki nti embeera ze buli wafuna baate baluma mu kufuna kwe afuna ki kachicken alina kyasinga Kasuku ekisobola okukola ennyo Kasuku chicken naye yali yegomba okugenda wali President Museveni bwe yajja Kasuku ye yagenda chicken ng'akola ki n'abaako kyabagala ne Museveni bwe kyolina omumanya olwaleero ba YouTube mwe ba TikTok mwenna President wammwe Kasuku ye Eddy Kenzo wammwe Federation yammwe Kasuku yazigenda ogikulembera era olwaleero Kasuku yazina osikana Natasha amugaye budget yaffe eri bweti chicken talina kwesimba Kasuku ate Kasuku musajja mugezigezi tasobola kudda mu chicken direct ko chicken amulabanga kaana akakolera ekisiru ne kata n'obutambi Kasuku asobola okutta obutambi ku ntegeera ya Kasuku chicken ate obutambi bibala ku butambi bwe nga mulina wabisiyaga kati ng'oddako oyo chicken omuddemu era Kasuku tasobola kudda mu chicken mabube ate ye mwana muto ali excited oba alina lolo excitement bwe buno obubunye ku ssente ne kabeera excited nnyo yoyo chicken tomusa ku level z'aba Kasuku atategeeramu nnyo era nze Kasuku nze nkusibegwa mutajja kudda mu chicken wajja bamwambalira chicken basendi mukama waabwe tebajja ku Haruna Electrical Center feffeka abasigaza original mu buli kalonda w'ebyamasannyalaze tusuubuza kosa n'okuguza ssekinnoomo kati gwe abadde awayalinga ennyumba yo wamma twekwate anti MK box bino ebya pipe waaka wayazi socket switch kobe ng'olina ebizimbe kalina kasita kibanga kya wayalingi eddagala watuzudde dda tulina amataala aga buli kika ag'ebweru kosa n'ag'omunda zino nti chandaliyazi otutuukako wamma gwe ne bikuggwako kati gwowe ebbaala loogi duuka maka nandiki twekwate togenda kwejjusa ate ke twasumuludde stooka empya omunayuganda waakunyumirwa bulamu keto mu original paasi fridge extension njogere kindeke ki ate byonna nga twabireese biri ku bbeeyi ya wansi ddala kati gwatwetaaze tusange ematugga ng'onaatera otuuka ku mabanda awo wennyini ku kizimbe kya Semuta Arcade oba tukubire ku nnamba y'essimu noti 752 823 4 noti yeffe ba Haruna Electrical Center bannannyini original mu byamasannyalaze bibala ku butambi bwe nga mulina wabisiyaga kati ng'oddako oyo chicken omuddemu era Kasuku tasobola kudda mu chicken mabube ate ye mwana muto ali excited oba alina lolo excitement bwe buno obubunye ku ssente ne kabeera excited nnyo yoyo chicken tomusa ku level z'aba Kasuku atategeeramu nnyo era nze Kasuku nze nkusibegwa mutajja kudda mu chicken wajja bamwambalira chicken basendi mukama waabwe tebajja kwogera abo basendi sebo mukama waabwe Kasuku bamusinga myaka okulonda kwa Sembabule gwali kufuusa okulonda ne LC3 wafiirayo ku bantu kiki ekiri Sembabule awo Banyarwanda mataka waliyo abalaalo n'Abanyarwanda bangi ate abasinga bonna basirikale kati ebyo bisuubira ate Ssekikubo yali abagatta nti yali civilian yavaayo kati we omupi bamuwa musirikale kati abali ku saidi y'omusirikale baba balina olaga bali abavuga nti ffe tusinga amaanyi era okufa tekusobola kuggwayo paka President Museveni waaligendeyo n'abatabaganya kuba gwe batya yekka nga tuwumbawumba okuttibwa kwa omwana wa Gaddafi Al Salim yattiddwa ayino nga bamukuba byasi
sinti ate yalwadde simanyi bakoze bitya kiki eyawangadde omugenzi abadde awangadde badikiteeta famire zaabwe bazisanyawo ne basanyawo n'omuzzukulu abantu ekiri esiriya ne tribe yo eyabadde yali president baagala girabako bakusanga bakutta busi buli wofuuka dictator osiga obukyayi abantu abamu baba balowooza they are protecting their gain naye nga ate basiga bukyayi mu balala buli woolwawo ennyo ofuna abalabe bangi abalabe ne batuuka ne basukka ku famire yo ne badda ne mu tribe yo nga n'aboogera oboogeza olulimi lwo lwoyogera bakula babalabanga abakyamu akitali kituufu kale n'olwekyo buli dictator yenna ekyakisuubira kati mutabani wa Gaddafi abadde awangadde nnyo kuba bonna abasinga baabatta yabadde asigaddewo taliyo balala baani bali batta nga batta n'omuzzukulu ava mu lulyo olwo yalina abaana bangi naye baabatta nkugambye oyo abadde awangadde nnyo era si Allah amusaasire bw'aba abadde alina ku baana kyokka badde mugezi nnyombo ate abantu badde batandise okugamba at least oba oyajje bali ne bagamba netwesembereza ne bamugjawo naye si kirungi tekiba kirungi by the way kutwalira amateeka mu ngalo badde bamuleka okay Daddy Andre yakoze omukolo manga nasobola okubanga ate ekintu Chef Godwin yafumbye ekitoobeero kijjudde nali manyi nti ani Daddy Andre agenda kuwasa ono abadde agenda kwa MP yamuwasaako dda tewagirabako embaga nze nakalaba embaga za Daddy Andre 2 eya Nina Rose n'eyono naye mu maddiini ekyo kikkirizibwa simanyi Daddy Andre muki alabikalamu katuli kyewamu kusaayo kuba si musiraamu bakikkiriza ekyo efe tubikkiriza kasoba mwabaki akasente mwabaki teriyo ddiini ekikkiriza eddiini eyasooka okukimenya okukireeta ekyo yali bakristaayo omanyi bakristaayo gye baava olwo kabaka wa Bungereza bamuyita Henry Tudor yali yawasa omukazi nga tamwagala paapa n'abagatta bwe yabagatta n'addayo n'asaba paapa n'amugamba njagala kwawukana na mukazi ono paapa n'amugamba mu bukatuliki tetukikola tetugatta ne tugattulula tetugatta bafumbo mirundi emeka kye yakola n'addayo prime minister we n'atasa ne prime minister n'amugamba ye lwaki ffe netukulawo eddiini eyaffe ng'ewakanya bali protestant kitegeeza kuwakanya ne bayiyawo obukristaayo nga buwakanya baliwe bayiyawo eddiini yaabwe n'afuna omukazi omulala ne babagatta mu protestant era eddiini y'obukristaayo bwete bwe yajja bwe tomanyi gye yava bulijjo nninda tosoma history bitono byensoma nekwata ate kati nafuuse kanso ebimu ngenda kuyigiriza nafuuse kanso omujjuvu mama buli gwendeeta ndaba mugezi buli gwendeeta genda kukusomesa nabwendeeta wa mupiira anti buli omu abamanyi mulamu bwensi eno buli omu waali walabira enjuba n'omwezi gwewali okimanyi ng'osanga omulalo ku kkuba bamanyi gwe mulalo era labanga gwe zoona kalono mawube buli omu waali walabira enjuba agenda okukwabanga ali mu kweriira mu kasasiro kyokka gwowoza yalaba ali mu woteeri kyokka gwoloza ali kasasiro olabanga ali kasasiro okay sibula abatulaba bannange abatulaba erinnya lyange nze Honorable Sendija Arnold kansala omulonde Mabanda ngenda kiikirira ekyalo kyange Mabanda Engombe bannamabanda mwebale kumpa kalulu banayinze kana akalulu ka Mabanda genawangudde kabadde kisa ky'abantu akalulu bakataddemu ssente walinga n'okuyingira bagawa n'emitwalo 2 ku mutwalo Allah nga bakuwa ne picha ezikuleeta picha ejja ne bagamba tikinga wano naye nze Katonda yali yampa feva nti abantu mbabeeramu era abantu bali mu Mabanda mwe mwampadde amaanyi nawanguddeawo polling station 10 ku 11 era buli abataddemu ssente baazirika kyemanyi kuolo tebazookuka nga balaba mutuufu Sendija abakubye akalulu era bannamabanda nze ngenda basuubiza ngenda bakolera ate ndi muntu wammwe n'olwekyo mbeebaza okumpa akalulu sinnabatuukirira abasigadde naye nja tutuuka nnyumba ku nnyumba nga bwe nakasaba nga nzija nnyumba ku nnyumba ngenda kujja nga mbeebaza nnyumba ku nnyumba mwebale kumpa akalulu ate ne munsabira n'ewakiso tandi kubeebaza nga tonana kulayira okulayira nalayidde dde olaba nawonyewo wakisa eri gye batema ensingo obwedde abantu batutema nsingo tema ensingo kati bannange bannamabanda mulinde bulinzi service nzireeta okay tetujja kusika wano twalire Honorable Sendija Arnold kubanga tutembedde ensonga tujja kuba tudda olunaku lujja kuba lwakutaano tulina ensonga zitujja okutematemamu sobola okudda ate mu budde ensonga ziri kimali nze Ajje Samuel ate nga
tubadde ne producer VJ Memo director Memo wali eri okusobola nga ate ensonga zibatusago tulingana olundi akumata kumira mpeera. Amina. Ebigambo byonna by'owulidde si bya Lubaluseewa TV wabula birowoozo bya muntu ssekinnoomu aba akyaziddwa ku Lubaluseewa TV. Lubaluseewa TV mazima ku mazima.